She's gone down my mama land of wonders. Obulunji ya bibile nyanja nesozi there in the Pearl of Africa. Obulunji wa Uganda ekule chijisa Pearl of Africa. Yendi bade biye vieno. Across the Sahara, down the Limpopo, when Esule don't know. Uganda land of green, not only green but peace. That's why I sing a song of peace. Ensi Uganda, Katonda ajiwunda na kuna. Ebye unisa benji, mukama Katonda biyatu gondo malaku. Ero utonde wenseno, buiwasikilizo muzungo kujite kulalia Afrika, owa the Pearl of Africa. Uweya mubwa fenga BBS Telefina, gatu itamu programeno, echasinzo kutunulido mutima gwa Uganda, eya lambla, tujokwa tukutusa kubyo na, ebifula Uganda. Insensuvize Jagala Uganda yange Ekwana yange Kuma utonde wafe Obu wamba wafe Chechiti wachafe Wevu gazi wafe Uwalero mu program ya filambla Nange Penny Nantume Tugenda kulambula omugga Kiyira Nenga tutunuli densibu kwa yago Wano mugwanga lyatu Uganda Across the Sahara, down the Limpopo, when Esule don't know. Uganda land of green, not only green but peace. That's why I sing a song of peace. BBS Telefina program lambula tubatutuso kulaika ngatukutusako bulichimo echochoba wetaga okumanya Uganda lwachi eitibwa kula ele Africa ngalunaku olwalero tuze wano ku source of the Nile oba omugga Kiyira nga abantu bangi bebuza ani yazula oba yavumbula omugga guno yagumanya atya yalaba atya enjawulo wakati wa mazzi gano erijega abasinga kwogera ku Egypt then Uganda then ate Sudani ate wa olunaku olwalero tuze tukulambuze atera tukwe facts ku mugga guno osibyo tase kulungi nyawo kituba mulindwa Emmanuel Sere bisingo bwonje nkolanga mu bubine nkolanga tuwa guide muri atunga nakulwaliro betuli olwaliro yes kati ngabula bituvudde munyanja na lubale so bodo funo mukisa katuliye no mugga Kiyira erinya Kiyira bajaja firi basangawo ni basa nabali abali wedda omuntu amanya atanti kati tusaze tuvudde ku nalubale ennyanja netudda ku mugga Kiyira kintu kino mukadde wange kizibu nnyo kubanga kujja ngo ine ennyonyi obanga ine lyato ngabukozeseza boti nojja nokyerabirako tusosi kutambuza kigere tuyinza okulengera kye kikola ensulo y'omugga Kiyira gutandikira mu jinja mbusoga wano wetuli nga gukulukuta ne guyita mu Sudani ne kugenda mu Egypt ne kugenda mu Mediterranean Sea gye gukoma yes nengeno yetandikwa yago bulibanji bonna gye bajja okulaba nti wa wikuli wewano so fetuloza John Speak ya chekwekamu na yenga twandibadde fefe benyini nti twandibadde twagwezulya naye lwakuba twaite tumanyi business nti mu myaka egijanga gino hizo ofuka business naye nga katukirize nti John Speak kuba kati yatusooka mu kintu yakitandika mu 10 that was 28th July 1862 we yasobolera okujja wano emanju we eryato lino wetulaba bali kasozi wali abamu wetulengera we yasobola okuyimirira bwati yayina lyato nti ayinza okuseeya n'agenda akola ki
Omuyaka ejo yajira wano ngate banazimba ntindo mugga gwali kutumbuka nnyonyonyonga mazimanji kati ngagayira nnyira kwe kutuma omugga guno kiira omugga kiira guno sisubira kubanti gwinzo okkalira nonna kuno olumu kubanga ba Egypt nabo batugamba amazi kati wali olubereberi bali bagala manji naye kati bamala doktema enkubo za mazi nabo amanja gawe kati wano fe tulina entandikwa yago tulina kye tuyita tabainze kati naku zino bakozesa tabainze satu ezali etaano bola banti katusumbuibwamu ko wali wali wetuvudde koko bati sobola okutambuliranga oko naye kati okugatako ku nkuba era bakati amazi gasituseemu koko era tekyasobola kufuna kadde sobola okutambulira koko nga bwe kyalinga omugakira gwe mugo ogusinga obuwanvu mu nsi yonna era okusinzira ku byafaayo abayonani be bazuula ensibuko yaago wano mu Uganda eri mu kibuga Jinja. Africa, the bitter steel, Uganda, my climate, my weather, I see green wherever, wherever, ever, them say what you done, so what I wear. Abamu muyinza okwebuuza nti ekiyira kino basinzira ku ki ogutuuma omugga kiyira oba River Nile. Okusinzira ku basajja abayonaani balaba omugga kiyira nga balinga abalaba oluwonko. Omugga guno gutandikira mu buvanjuba bwa Africa nga gukulukuta nga guyita mu bitundu ebiriraanye ssemakati w'ensi nga gudda mu ddungu lya Safari bwe gutyo ne guggukira mu liyanja Mediterranean. Guno guliko obuwanvu bwa kilomita kakaga lukaga kyenda mu mukaga era gukulukuta nga guyita mu nsi nga Sudan, Ethiopia, Egypt n'endala nnyingi. Okunnyonnyoka obulungi bw'omugga guno kikwetaagisa okukuwungulira ku lyato osobole okutuuka n'okwekkaanya obulungi buli kanyomero. Ekyewuunyisa ku mugga guno z'ensula awasibukira ddala amazzi agakulukutira mu mugga guno. Akyakomedde ku BBS Telefina webali nnyo webalidde ddala program lamula eba ekyagendera ddala maaso nga nzize nkutuseko Source of the Nile edicaving to binji ebyenjawulo nga tuvudde ku binyonyi nga tuvudde ku bulungi obw'amazzi nga tuvudde ku byonna bye tulabye kati wano wetutuse tugenda kulabika nga te tulaba ku bintu ebyenjawulo ebiri ku Source of the Nile era nga y'ensonga lwaki nzize olunaku olwaliro nkutuseko buli kimu tula tulambule ffenna. Welcome to my life.
Wano wazimbibwa maduka agenja ulo, nga gaserekebwa na subi, atenga gazimbibwa na miti, ekyo ne kituwaliriza okuva ku lyato, bwe tutetekanya obulungi bwawo na kiki ekisangibwamu. Ebintunga, ebisiige eby'enjawulo, enkofiira z'abalambuzi, endege z'abaana, n'ebirala bingi. Engeri gye twali mu nsi ensuubize ejjudde ebirungi, twalengera ku balambuzi ab'enjawulo nga wamma nabo bazze kwerabira ku bulungi bw'ekifo kino. Negatako ku lw'omukago olujja ng'olambula nange Penny Nantume tuva ku BBS Telefinal.